Mukwano gwange mpuliriza nga sinnaba kubeera nga nkutwala mu video ey'olunaku olwaleero beera bulyazaamaanya ebya General Museveni ngeri gye bamukutte awaluma ennyo ne General Muhoozi okubeera nga bamaze okubeera nga bamuggaliddeyo. Kansoke nkuyisseeko ew'omubaka Muhammad Seggirinya embeera sinnungi. Siyinza kubeera nga sisooka kutwala wa Muhammad Seggirinya ku birungi byakoledde ensi Uganda. Ampuliriza omubaka Seggirinya ngenda kuba mukuwa mu ddoboozi lye naye ayogera mpola nnyo kubanga amaanyi matono. Ono bamaze okubeera nga bamusalako ennyama era ennyama gye bamusazeeko bakakasizza nti yaweebwa obutwa. Bamutaddemu kye tuyita poisonous black stone esobole okubeera nga enuunamu obutwa obwo naye nga kirireeti. Amawulire si malungi, mawulire ga nnaku. Era wenjogerya ono nga yeetaaga obukadde 8 okulabika nga akola. Kansoke mu katono nnyo omuwulireko nkuze mu vidiyo eno. Nkolimira omuntu era nkola ekintu kino kubanga sirina buzibu bwonna ku munnayuganda. Bannayuganda bannange mbaagaliza birungi. Bwe ndaba abonaabona n'amaziga gampitamu nenfuna ebizibu kukomera, nenfuna ebizibu kumpa butwa, nga byonna bize nga bibeera ku nsi. Ekyamazima eddoboozi ly'omubaka liri wansi nnyo, tosobola kubeera nga oliwulira bulungi. Y'ensonga lwaki mukuteereddeko katono nnyo at least okakase nti ono yaweebwa obutwa nga naye kennyini bw'amaze okubeera nga akawaŋŋamula. Kibi nnyo, kibi ddala ku bantu abakola ebirungi mu nsi Uganda, abalwanirira bannayuganda. Laba ate munnange bwe baagala okubeera nga babasaanyaawo busaanya, kale nno bano balaajanidde paaliyamenti esobole okubeera nga ebadduukirira, basobole okubeera nga bajjanjaba omubaka ono. Bwe kitaba ekyo kigambibwa nti mu ddwaliro gyali mu kibuga mu ggwanga erya Netherlands oba Ebudaaki yandikasukibwa ebweru w'eddwaliro singa obukadde 8 tebuzuulwa mu bbanga ettono ennyo. Naye nga wenjogerera wenzijidde ku mpewo ono ng'emmotoka ye eya Alfred mwabadde atambulira emaze okubeera nga esingibwa. Ayina ne poloti ye gy'abadde alinaawo endala nayo emaze okubeera nga esingibwa mu bamanerenda. Bwe batyo babawaddeyo obusente butono nnyo miliyoni 15 zokka basobole okubeera nga bagira basasuddeko. Wabula beebaza nnyo ab'ekibiina ekya National Unity Platform n'abanuupu mwenna abali mu diaspora. Kye mukoze ky'amaanyi nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Mbadde sinza kubeera nga mukwano gwange ntandikira eyo kubanga omubaka embeera gy'alimu tewoomya nnakabululu, embeera mbi ddala ddala, naye ng'akyali mulamu. Saagala bagambe nti oba waliwo ekirala kyonna. Ennamba gy'olaba ku screen ayagala okusiba dreads gikubeko, teekako WhatsApp message. Naawe ayagala okubeera nga olanga ne EKTV osobola okuyita ku nnamba eyo, tusobola okubeera nga tukulangira. Ampuliriza dreads zokka, naawe ayagala okukubira akalango ku mukutu gwaffe. Kati nsimbudde kanyingire mu vidiyo eno mukwano gwange onaku olwaleero. Kati wulira ebigambo katandikira President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Ono avuddeyo n'agamba nti agenda kubeera ng'akola national address olunaku olw'enkya ku nsonga ya President Museveni okubeera ng'atambulira mu kuuma k'emberenge. Era ono agamba kino kimukubye wala nnyo. Era mukwano gwange ampuliriza avuddeyo mu bigambo bye nga sinaba kubeera nga nkutwala ngeri General Museveni gye bamukutte awaluma ne General Muhoozi gye bamuggalidde. Kansoke nkutwaleko owa President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo akakasizza nti kino takirabangako. Era ono n'agamba nti olunaku oba lwonna oba lwankya oba kwosankya agenda kuvaayo asobole okwogerako eri ensi. Bannange ku nsonga eno nkugambe nti General Museveni ebibye si birungi. Nzize mbagamba ku EKTV naye ng'abasinga mugamba nti amawulire gemba wagaba ga pokopoko. Nzize mbawa obutambi obw'enjawulo ndala ku mbeera ya General Museveni n'entambula gy'atambulamu n'enneekengera gye yeekengera n'abantu bennyini abamuli okumpi, kubanga njagala okimanyi nti ono yali muyeekera, omuyeekera ne bwe bapusi aba agyekengera. Kakati nono atandise okutambulira mu kiyumba ekyendabirwamu eziri bulletproof. Naye ekibuuzo kyange naawe mu komenti, bwe tunaatuuka mu kampeyini eza 2026 ddala General Museveni ono kampeyini anaazikubiranga mu kiyumba kino munda muli oba anaavaayo ye? Kakati bannange olwo abatujju abamutagetinga banaba bavuddewo. Ekyokubiri njagala omanyi nti mwami Museveni takyasobola yadde okulambula ennyiriri zino ng'atambuza bigere. Okumanya amaanyi gamukeewa kati bamutambuliza ku kimotoka. Luli yalambulanga ennyiriri ng'ali ku bigere naye takyasobola kutambuza bigere kubanga
amaanyi matono atambulira ku kimotoka naye kati ekimotoka bamuteddeko keegi yandabirwamu zitaitamu masasi kale kati kansoke kutwala wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe nkujjayo nsooke nkuzze mu mbeera eri gye nkunyonyodde eya General Museveni engeri gye bamukutta awaluma ne General Muhoozi okubanga bamaze dde okubeera nga bamusibira ekikokolo ne bamuggalirayo. Olwaleero simanyi kyogeddeko tugenda kwogerako eri eggwanga ku nsonga enkulu ennyo eyo ku social media yonna gye mpise abantu baakyankalanye nnyo baakiganye naye tugenda kwogerako eri eggwanga olunaku lwaleero. Articles z'amaanyi nnyo ku social media you've not tweeted about it, you've not written anything about it. Kwagamba obusungu bungi nnyo like otunuulira embeera gye tugendamu. Mukyalo akakadi akaweereza ku bode busaba otegera kyali wange kati saawa zino we tutuuse tulina kubaako kye tukola so si kwogera boogezi era kyekyenkugamba nti ngenda kwogerako eri eggwanga ate mbeeko nange byensuggestinga ng'omukulembeze nti kino tugenda kukola bwe tuti era tutambule era maaso ku lutimbe NTV tegenda kubaayo egenda kuyimulisa yonna. Alright, mpera ano nga tukaline honorable abali kubona NTV nga musinzira na era labe bujiri abaana babusoga bonna tubalamusaaku kodeo bamama ne baba ayo lire ye busoga olweze bulungi tilweze bulungi babitege aye ndutegeera lumenefu aye nga lubitawo lusobola okulya. You see, Article 1 of the Constitution says power belongs to the people. Yes. So if power belongs to the people and we are the people, whose power is it? It is ours. So when I say people power, you say our power. People power, our power. Tulindiridde President Robert Kyagulanyi Ssentamu yamaze dde okubeera nga posting wali ku Facebook page ye ku nsonga eno naye n'akakasa nti agenda kubeera nga akomawo ajogereko wali ku office eza National Unity Platform ekamwokya wagenda okubira olukiiko eri bannamawulire olukungaana lwa bannamawulire ku lunaku lujja kuba lwa Mande. Mukwano gwange ampuliza ng'okyagenda mu maaso n'okwewuunya President Museveni okubeera nga atambulira mu kiyumba kino ekyendabiramu ezitayitamu masasi obunkenke bweyongedde. Njagala nnyo okimanye nti ebiseera ebisinga naddala nga tugenda mu zikampeyini zonna eza Uganda nga tugenda okulonda omukulembeze w'ensi Uganda, abasajja n'abakazi abasinga nga ba pastors, mpuliriza bulungi, abasinga nga ba pastors bano batera okufuna ssente okuva eri gavumenti nga ssente zino zibayambako okubeera nga bayisaamu enjiri okubeera nga bakubira mwami Museveni kampeyini mu makyaki gaabwe oba oliawo ne bannaddiini abalala bayinza okuba nga nabo baweebwa ensimbi. Naye we tujjidde ku mpewo olunaku olwaleero nga Pastor Kayanja ono amaze okubeera nga akawaŋŋamula era n'alaga enjawukana ye wakati we ne General Museveni. Bangi babadde bajja bakimuteekako nti ono akolaganira ddala nnyo ne mwami Museveni, wabula ono avuddeyo n'avumirira ne sekuvumirira yenna n'ebyo byennyini ebyaliwo mu Arua President Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku lwe yakwatibwa era n'avumirira n'ekyali erukka mu kalulu k'okulonda President 2021 lwe bakwata President Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo n'akakasa nti ebiseera ebisinga amaanyi gaba ga Katonda ate omuntu oyo yennyini akola ekikolobero bw'aba tasoose kulowooza na kusalawo kutuufu asobola okubeera nga asuula eggwanga mu ntata. Nkugambye ono Pastor Robert Kayanja gwe bakakasa ennyo nga bw'ali nfanfe owa General Museveni yamaze dde okubeera nga amuvaamu. Kakati nno mu ngeri y'emu ennamba gy'olaba ku screen ya dreads gwe yagala okusiba dreads mukwano gwange ampuliza gikooneko dreads zokka oba oli mukyalo oba oli mwana oba oli mwami nawe yagala okukola lipeeya bakusalyako ebitundu 5 ku buli 100 bwe bagamba nti ennamba ogijja ku EKTV. Kankutwale wa Pastor Robert Kayanja bwe tuvaayo kakati vidiyo etandike eyaddala nga General Muhoozi Kayine Lugaba bimaze okubeera nga bimuddugalira ng'embeera emaze okubeera nga emwonoonekera bamaze okubeera nga bamuggalira. Ngenda kubeera nga ndukuwa nkugambye nti wakawunaku olwaleero bw'otamulabe mumalayo gwe olimanya era gwe agenda okusubwa. Whoever made a decision to get Honorable Kyagulanyi, put it in the military prison. They did not know they were going to cause a whole world revolt, whole demonstration. They thought it was a local issue. One decision. The whole world people are not working for days. Business is paralyzed. One decision. Did they know?
When they made the right decision to get him out of the military to the civilian court, are in people peaceful now? Before you open your mouth, seek the wisdom of God. Pastor Kayanja amaze okubeera nga akawaŋŋamula n'okulaga nti abantu bangi ebiseera ebisinga oba oliawo ababeera awo nga basirise naye ng'ebikolebwa babiraba era nga bibanyigiriza kubanga abantu oba oliawo abanyigirizibwa abakaabizibwa oba abayimbizibwa endubaale bantu bannayuganda nga bo kati omusumba ng'ono bw'avaayo n'akonda eminga wadde nga kino kizze luvannyuma oba kizze leeti nga kyayitako naye still kiva mu kigambo kya Pastor Robert Kayanja n'agamba bwe baasalawo okusalawo okutuufu kati ensi tegenda bulungi mu maaso kitegeeza ki nti mwami Museveni kino kikwe kyakuyiga nti bw'oddamu n'okwata President Robert Kyagulanyi Ssentamu ate kiri kiyinza okuba nga kyali kituuza oba oliawo tolaba nti kati otambulira mu kantu kano aka bullet proof ate biyinza okubeera nga biyisingawo oba oliawo ne bye byali kakati nno mu mbeera y'emu munnanga mpuliza twabadde tuli wano amawulire ne gajja nga gano galaga nti General Muhoozi Kainerugaba amaze okubeera nga ateekateeka abantu oba oliawo atandika okubeera nga abasindika mawanga ag'enjawulo batandika okubeera nga bamukuyegera n'okubeera nga babunyisa enjiri eya MK project njagala ojjukire nakolera akatambi ku lutimbe gaggaddulwa AKTV naye kugamba nti General Muhoozi Kainerugaba yali amaze okubeera nga asindika abantu mu ggwanga erya UK basobole okubeera nga batandika n'okutema empenda okutembeeta ekibiina kino ekya MK wabula Ebungereza kyali kikulembeddwamu Baramu Barugahare Ssaabavvulu naye ekintu kino mukwano gwange kyagwa butaka era ne bakirya ne bakyegoga era enteekateeka zino ezaali zikoleddwa okugenda Ebungereza tezaasobola kubeera nga zigenda mu maaso kubanga abantu baaziremesa abantu abali mu struggle baakomba kwebaza eriibwa ne balemesa enteekateeka eno kakati mu ngeri y'emu mukwano gwange ampuliza twabadde tuli awo ng'amawulire gafuluma nga gatandika okubeera nga gayitingana nti General Muhoozi Kainerugaba bamaze dda okubeera nga bateekateeka enkola yonna na buli kimu okubeera nga bano bagendagenda mu ggwanga erya South Africa basobole okubeera nga bagaziya n'okubeera nga batembeeta n'okubeera nga batembeya enjiri eya MK project wali mu ggwanga erya South Africa wabula bino byagudde dda mu matu bannayuganda abali mu ggwanga erya South Africa era nga bano be bamu abalemeseza ne alien skin okubeera nga kirya mu kibuga kino ekya Pretoria oba Johannesburg oba Cape Town okubeera nga munange mu Soweto asobola okubeera nga akoleyo ekivulu kye kakati nno mu ngeri y'emu abasajja bano beesomye ne bagakaaba Lubaale kaabe Katonda ono tayinza kulinnya South Africa kutwalayo njiri ya MK kakati no bino byabadde biri awo amaloboozi kansoke nga kuweko katono nnyo bw'omala okugafuna tweyolekere mu maaso ate mu katambi akalla oba oliawo nako akensasagge musibye mutya baganda bange mwenna abawangalira mu South Africa kansuubire nti buli muntu ali bulungi mawulire tugafunye okuva mu Eastern Cape nga waliwo akakundi k'abannayuganda abamu abawagira ettemu okutta abantu e Uganda abawagira ligimu eri mu kutirimbula abantu abawagira fe abantu abali ku mawanga tubeerere ddala ku mawanga eno paka lwe tulifa tuleme okuddayo mu nsi yaffe okugirwanirira n'okugijja mu batemu abagiwamba era nga akakundi kano tukategedde bulungi nnyo nga kali mu kuteekateeka okukyaza ambasada okulonkinga projekiti ya MK mu Eastern Cape era nga tukimanyi kiru bulungi nnyo nti waliwo enteekateeka ezigenda okuhappeninga mu East London. Njagala okubategeeza baganda bange mwenna abawangalira mbitundu byonna from Cape Town to Johannesburg to Pretoria ennaku z'omwezi nga 26 ffenna tuli East London. Emmotoka tumaze oziteekateeka ne gurupu yaffe tumaze ogiteekateeka ffe ab'e Johannesburg bakomrade bamaze okweteekateeka twagala okwanganga ambasada oyo ne abantu bano akakundi kano akali mu kupromotinga MK project wano twagala obbakakasa baganda baffe mwenna tumaze okweteekateeka tugenda beera nammwe ku lunaku lwa 26 tutegedde bulungi nnyo we bali mu kuteekateeka okuhosting ambasada balonkinge MK project mweteeketeeke mwenna baganda bange abawangalira mu South Africa buli muntu jangu n'amaanyi go ag'omu buto tugenda mu lutalo buli muntu jangu nga weeteeseteese na buli kintu ky'osobola okukola ku lunaku olwo buli muntu jangu n'amaanyi go gonna g'omanyi g'osobola okukozesa fe ab'e Johannesburg tumaze okweteekateeka era tujja kujja privately nga teri atulabyeko tuli beeteefuteefu
baganda bange mwenna abawulira audio yange eno njagala buli muntu yenna gy'oli obeere mweteefuteefu okwanganga akakundi kano akali mu kuwagira ettemu eri happeninga mu Uganda. Bw'olaba omuntu yenna akugamba nti mpagira MK abeera awagira ekitta abantu, abeera awagira abaana abali mu makomera abali mu kuvunda, abeera awagira abaana abaggiddwamu enjala ennimi, abeera awagirwa bajjajjaffe basenga baffe bamamaffe abatwaliddwako amataka. Therefore ffe ng'abantu b'e Johannesburg tetukirudde namu tumaze okweteekateeka. Yonna gye muli abantu abawangira mu bitundu byonna Bloemfontein tubadde tucoordinatinga ne ttiimu zaffe z'e Bloemfontein ne Durban. Tugenda kuba mu East London nga 26 tusobole okwanganga abantu bano abatufuukidde ekizibu. Nsigadde ndi Richard Kamya nga nze akulembedde ttiimu egenda okuva e Johannesburg mujje tugende tulwanise abatemu bano. Mbagaliza olunaku olulungi ffenna nga 26 amamotoka obugaali obupikipiki buli transport yonna gy'olina tuli East London twanganga omutemu. Mukama abankuumire. Ennaku z'omwezi 26 omwezi guno gwennyini ogw'omunaana wali mu East London eggwanga lya South Africa. Ebigenda okuva eyo ku AKTV nja kubanga mukwano gwange ampuliriza amawulire gano nga kutuusaako oba oliawo naawe osobola okubeera ng'ogategeera biki ebinaba bifuddeyo biki ebinaba bigenze maaso nja kubeera nga wendi nsobola okubeera nga mbikutegeeza era y'ensonga lwaki nkutegerezaawo mu advance nga tebinaba kubeera nga bibaawo osobola okubeera nga bwe najja naye nkunyonyola ki ekyagenze maaso ate tombuuza nti ate bino byazze ddi ate byazze bitya mukwano gwange oba oliawo. Kati kansooke nkulamuseeko gwali ku AKTV onansonyiwa leero amawulire mbadde na mangi ate nga gonna ga nsonga nkulu ezifa ku nsi yaffe Uganda. N'olw'ensonga ebyokulamusaako bino njagala nnyo ne mbikola nga tumaliriza osobola okubeera ng'otegeera nti nno nkusiimye nnyo okubeera ng'otambudde nange. Ennamba ya dreads eyo gy'olaba ku screen gw'ayagala okusiba dreads nawe ayagala okukola repair tolonzalonza mukwano gwange ampuliriza. Kakati agange nze AK Master nannyini bwino mbadde okukubira torch nga ntaddeko galubindi tolontoke mu nsonga eno ne tusobola okubeera nga tugitegeera efa ku ggwanga lyaffe erya Uganda. Mukama Katonda akunkuumira takuumira mpeera yaba akumpeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo. Nze I sign out for now. Bye bye.